Mchala kuteke dekeri ya Monika. Yomu kubagani doku kuingira mundo kweta bamu misa ya bajulizi. Epa obuli inga 3 Juni. Amanya gange. Nza Monika. Nza ngwano kuna Mugongo. Kambi kuleko. Na ye olwale loruno. Ndi mchala mkristu. Omwana wabikira Maria. Olwale lo chimpitiri deko. Ngambela kuchachi. Nsula kuchachi. Ndiya kuchachi. Neba ngano kuyingira. Nsaba president we gwanga. Atukirize tusabe. Twewa amabanga. Kubango omukumi watakuma kibuga. Abakumi bakumira bwerere. Bwete wabwayo bwate wayogera mukama. Nsaba president we gwanga. Atukirize tudemu tusabe. Twewa amabanga. Mpuliranga nkaba na amaziga. Okujja ne bankobya ku mulyango. Ngasize wa Yesu kaba wange. President omukulu asinga ye Yesu. Nsaba president Museveni. Atukirize tudemu tusabe. Batugambe tusabire ku TV. Nedda tuino temuleka yanga yokungana nga balabo bakola. Ebya TV abala tetuitaza sida TV. Kasoke denkulo kutuka le miaka 5 mungu musinda TV. Kati okungalo kuingire wa Katonda. Nze puli yanga ne gwanga linjiye. Wakiri corona nume ife mvewo. Kwagamba nchimpiri deko kulaba kasingira wa Mukama. Tegiza kusisa na Katonda kuja kungaluno. Nemba nga sisaba za chinumye. Guno gwe mulundi ogusoose bukyalo banga lwa mindi Namugongo butajuza olw'enkola y'okwewa amabanga eyalangirira okwewala okusaasaana kw'ekirwadde ekya coronavirus. Era nsaba amawulire gano mukasaasanye ku TV zonna. President wegama musabye nfukamidde nga bwafuga eggwanga lino atukkirize tuddemu tusabe twewa amabanga. Ngera saba sumba bweyayogera ku lunaku lwa mwoyo omutuukirivu n'atusaba batukkirize. Nemufiti mubaje atusaba atukirize fwe gaba Kristu gaba Kristu banage bonabe na Mugongo na bala mazi atukirize tudde tusabe muchachi tujja kwewa babanga tujja gula masiki tujja kwe kuma tujja kola ne atusabye sebo president tata mukama wange tukirize tudde tusabe. Ebyokwerinda bibadde binywezeddwa okwetooloola ebiggwa byombi ng'abantu abalala tebalina kukkirizibwa kuyingira. Robert Gwembuga Waswa, ng'ono mutuuze wa mu kitundu kino era nga musuubuzi, agamba nti okuŋŋaana kw'abantu kyokka gye bakomanga okubeera abangi naye okufunamu. Embeera ku mulundi guno ffenna etwewuunyisizza. Kuba emyaka gyemmaze kuno Namugongo tabeerangako bwati, especially ku Matters Day. COVID yona atuyisiza bubi kuba tusubiddwa ne bannaffe abamu ababadde bajja. Kaloli tebeerawo nti tegeeza kujja bantu kunywa mwenge kola ki ne naffe ng'abatuuze oba abakulidde kukituyamba okulinyuwinga obukkiriza bwaffe n'okwasociatinga ne bannaffe abamu. Nsonga lwaki ebiseera ebimu bajja ne tufuna emikwano te ne tubaako kye tuyiga. Na hiyo mulundi guno yetu isiza bubinyo. Business wise chibera chitia mu normal days. Business wise Namugongo kuva COVID we yatandika oba no suspending oluna kulwa Matters Day. Business tebadde ya mulembe. Kabuli jja abantu katwa no nasenga wakwatiridde. Abantu abajja bafunya we 10 ne ku mulundi guno. Kiganye ngatera tulina okugoberera ebiragire bitugambibwa okwewala COVID. Naye nga nze ku lwange numiddwa nnyo wanzikiriza kuba especially ku Matters nange ng'omukkiriza niniwinga okukkiriza kwange eri kye kimpisiza bubi. Kati ogenda kusinza otya? Because you're supposed to participate, how are you going to participate? Era kati ninda kubasaba bagambe sawa nyanja agenda ku television nga bwe twakola ku Easter nange mbe nga nsobola okutambulira wamu n'ebigenda mu maaso ku bajulizi baffe. Wakakibwa ine eri bannayuganda. Obaka bwe nina eri bannayuganda bakkirize nti ekirwadde weekiri. Sijja kulimba tuli mu community naye abantu abamu osobola n'obbaga ne bagamba nti abo bali ku byabwe ne tukkirize tugondere Ministry of Health byetugamba especially ku COVID tusobole okubanga tutambuza obulamu obulungi. Wadde bino biriwo eby'okusiba bino naye bakikola lwa bulungi bwaffe. So kye nsaba bannayuganda
tugume enembera tebedde we banga lyonna era si ya lubeere jatuuka. Okusaba kubadde kugenda mu maaso ng'eno bafukamidde ebweru w'ekikomera bagobera bulungi ebigenda mu maaso ku bizindaalo ebibadde biteekeddwa mu kiggwa ky'abajulizi era nga nabo basaba. Josephine Sebirumbi na Juma amaze emyaka 30 ng'alamaga okuva empigi okwetabanga mu misa y'abajulizi e Namugongo. Sanyo kubanga ekiyitibwa ekyabajulizi nga tekya Katonda kibeera mu essanyu kinsanyusizza kubanga twazze wano nga tuli era lubalamu mu kusinziira ku ndwadde ezibaddewo nga zitweraliikiriza n'okusinziira ku mbeera gye tulimu etekkirizibwa kutambula na kusoma naye okulaba nti olunaku tulusomye kya ssanyu tulina essanyu lingi sisazeewo busazi naye olw'okubeera embeera Katonda nsaasidde ne mbeera ku geeti wano ne nsoma bulungi ng'abali mu ndambalaba ate n'omukisa ogwa musaserdoti waffe Joseph Omukazi muwonge akulira abajulizi ayogerera eby'abajulizi n'atuwa omukisa wano we tuli ffennyini. Agamba nti wonna weewombekera n'osaba omukisa gukutuuka. Nfuna emikisa mingi kubanga nzija n'okukkiriza n'akalamaga n'ebigere emyaka 30 nga nva eggoli Paris mu mpigi. Mawokota era mbeera eri ku ssaza ewa Kayima kakati essanyu lingi nnyo lye nfunye okulaba nti ate kino kikendedde eky'abantu abangi kye mbadde nzigiramu kakati ate abantu baabaganye era ne ŋŋamba nti nteekwa okugenda ate nneebaze kubanga kinsanze nga ndi mulamu kakati olw'okubeera nti ndi mulamu kye nvudde ntuuka wano era kati kituufu nisangisomye ate emirundi giri egy'emabega ennyo mweja asatu gye namaze n'ebigere byange nga ntuula mu kereziya ne mmala okwegatta n'emmisa ezibadde zibeerawo abakenya abatanzaniya ab'e Rwanda nga nsanyuka n'enzina ne nkola ntya naye olwaleero nazinye lwa nsonga nti Katonda mpadde obulamu kolona ne muyitako gwe mmanyi nti tujja mumuyitako twebaza nnyo abantu baffe bonna bonna abagumidde embeera eyo obubaka eri bannayuganda mu ngero okukkiriza Katonda tewali kijjanga Katonda si yakitegese wabula mugume kolona agenda okuva empigi eggoli mu goli Paris yesebo natambudde okuva eggulo waawo sebu kyekyo tolumanyiira amannya gange nze Josephine Sebirumbi najjuma omuwala ow'olugave okwetoolola basirika obadde tosobola kumanya nti waliwo misa eyimbibwa munda anti nga tulabayo yadde akeesaza. Ekifo ekirala ky'obadde tosobola kubuusa maaso ke kayanja k'abajulizi abalamaze 1,000 we bettanira nnyo okusena amazzi ge bakkiriza nti ga mukisa naye nga ku mulundi guno omulyango ogugendayo
kubadde mu gali.